ogambe bavubuka bayimuleti ng'embeera yaliwo e Kenya. Kino tekisobola kusanyawo eggwanga okusinziira ku ebitwala bako baayoka ebizimbe palamenti bagirumbye ey'embeera. Twongera okukubiriza abavubuka b'e Uganda okukoppa kye balaba abavubuka b'e Kenya kye bakola, okwekalakaasa mu ddembe, okugaana amateeka agabanyigiriza n'okusindikiriza abakulembeze baabwe okukola okusalawo okuyamba ensi. Era tuyozaayoza abavubuka b'e Kenya, abavubuka b'e Uganda balina okukola nti abavubuka b'e Kenya bwe baalemeddeko pulezidenti w'e Kenya yakoze enkyukakyuka ez'omugundu, omusolo gwe baali babateekako baagugaanye era ne pulezidenti waabwe n'agugoba. Ekyokubiri, pulezidenti waabwe yagobye kabineeti yonna agomaanyi g'abantu, yeye enkyukakyuka esobola okubeerawo nga tewali kuyiwa musaayi wabula abantu nga bataddewo amaanyi nga beekalakasiza mu ddembe. Era twongera okunga abavubuka b'e Uganda tezina ensonga temuzirekera abakulembeze fe, abakulembeze tusobola okukolako paati yaffe. Ne tulabisa obukozi bw'ebikolobero n'obumenyi bw'amateeka obuliwo, ne tugenda ne bweru w'eggwanga ne tumekinga kiwa tooki z'ensi yonna zitunudde mu ggwanga. Naye mwe abavubuka b'eggwanga, mwe abavubuka b'e Uganda, mwe muyina okimaliriza kubanga kino tekirina kubeera kusenyonyo bakyagulanyi oba muwada oba omuntu yenna yenna no kyammwe eno ensi yammwe era muyina okitekenga ma. First of all, we are law-abiding citizens. But again, we shall not obey illegal orders. The police is trying as much as possible to provoke us to violence, because violence is all they know. We want the world to see that we are non-violent. But still, we know that at a certain time, people will get tired of this humiliation, of this abuse of office by the police officers, and, you know, they'll go their way. Now, we just don't understand the intention of the police. We know that they have no respect for the law, but at least we've been very deliberate in engaging them and postponed our activities numerously to make sure they don't have any excuse. Now, we booked a radio station, booked Boma grounds, we have the receipts. Our team, led by the leader of opposition, our secretary general, deputy president and other leaders, engaged them and we agreed on our program. We agreed that we are going to open our office, go address people on the radio station and then go meet them in Boma grounds. Surprisingly, when we reached, they blocked us from accessing Bondigujo, and we only opened our offices. We were not able to go to Boma grounds to address our people that were waiting for us. We were not even able to go to the registration. So enkyukakyuka esobola okubeerawo nga tewali kuyiwa musaayi wabula abantu nga bataddewo amaanyi nga beekalakasiza mu ddembe. Era twongera okunga abavubuka b'e Uganda tezina ensonga temuzirekera abakulembeze fe, abakulembeze tusobola okukolako paati yaffe. Ne tulabisa obukozi bw'ebikolobero n'obumenyi bw'amateeka obuliwo, ne tugenda ne bweru w'eggwanga ne tumekinga kiwa tooki z'ensi yonna zitunudde mu ggwanga. Naye mwe abavubuka b'eggwanga, mwe abavubuka b'e Uganda, mwe muyina okimaliriza kubanga kino tekirina kubeera kusenyonyo bakyagulanyi oba muwada oba omuntu yenna yenna no kyammwe eno ensi yammwe era muyina okitekenga baba. Tugenda Bushenyi n'Ishaka era tugenda kugoberera byonna bye twayogerako. Ttiimu y'abakulembeze baffe ng'ekulembeddwa Right Honourable Joel Ssenyonyi ne Secretary General ne Deputy President baagenda ne basisinkana poliisi ne bateekawo obuwayiro bungi nnyo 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 bonabona ne tubugoberera naye era still batulemesezza okukungaana lwaffe ebonibuto. Tumanyi kye basinga okutya be bantu. What they fear most is the people. They don't want people to show support for change and tiredness for the regime. But we shall not stop, we shall proceed, and ultimately we shall reach where we want. Both of you live in Uganda. We're going for a show. You never know. We'll see. Right? Are we going for a show? We'll go for everything. We'll go for everything? Yeah. Like what? Can you tell them? Vibes. Shows and vibes. What about honeymoon? Talk about honeymoon. Honeymoon. So you're going for a honeymoon, eh? So you take it like you guys are married now. No. Are you officially dating or not? No. Are you're asking who? Nah, you answer me. I'm asking you. Maybe they're just asking you to know what is the truth. Are you currently dating girls or not? You're currently dating girls. You came out of nowhere. Sure.
Yeah. So what happens when you support my knives? Sure. Max. So now Gaza is from a supporter to someone you're dating. Are you sure? Came to my hip hop night a while back. Yeah. You're telling them about our story. Yeah. Don't tell them about our story. Okay. These are bad people. No. So, Madam Max. Yes. What inspired you to date Fix Gaza? Vibes. Vibes only. No, it's lots of things. Okay, we're like best friends really fast, yeah? Mm. That was so fast. No, it was like that. Tell them. No, you tell them. I'm talking too much. Bro, tell them. No, I've told them enough. You tell them. So long ago, we seen each other. Oh, I've been with each other. For like 2 years. Is it? Is it 2 years? A million years. So now you're a past life. So now you're officially both mates. Or just vibe mates. What? Man, I hate that word. It's so lame, yo. It's so deep. Both mates. Now you ain't got. Can you say? Well, man, dig up on yourself. Everything we see with my new girlfriend from USA. Every time we're going to USA, when I say that with the Shagira. I did that visa. I can't do about that. Can you hold visa? I did the watch money. I've got the visa of like 30 years in USA. Sure. Oh, Shagira. Tell them. Now I have the Ugandan visa. You have a Ugandan visa? I'm soon getting baby from you. Oh my gosh. USA. So guys, oluvanyuma lw'okugamba nti togenda genda ku show nga visa ekansolingiddwa kyogamba gwe wafunye baby okuva USA najja direct okukima. Anti will be money. Gaza nga you are lucky. Omwana alinyemba ati ngaze kunona omugaza. Omugaza. Abantu bangi boogera ate tagenze landani ate biki. Kati tugenda eri wenyini nyini. Enyini mu babombe. But Max, for the time we've known you, seen you in Uganda, we thought you had become a Ugandan citizen. Somewhere. I'm about you. That's why you're looking for the for the guy who wants the banana. Hey. Because asked who is the guy who likes the banana, you play, you responded. Yeah, she was in USA, then he responded. So, Madam Max, the call. Yeah. Can you give us some capita for banana? Hey, because he's teaching me Uganda. I'm just trying to teach her to teach you how Uganda slowly. So don't Mpola Mpola. Listen. Mpola Mpola. Don't drive him. Don't drive her speedy. Munadumi. Why are you? I'ma tell them. Patience. We're getting there. My last question to Madam Max. How is Fik Gaza like in terms of behaviors? How is Fit Gaza treating her? The way he treats well. You. He treats me very well. You already tested him the other side. Where? Where side is that man. Which stop, side? You man, listen. You stop what you're asking, man. Why might you keep on asking? Kati, Uncle Fit. Kati oluvanyuma lw'obanga wafunye Madam Max ngw'asawa yonna tukusuubira okulinnya endeega ogende. Ababadde boogera eyo ku kya visa kati ku kino ky'obakoze simanyi bo bagenda kwogera ki nti bakukime bukimi direct. Banoonye bunoonyi ate kati nabagamba muyaawo temumanyi omuntu aba alina ekisima kye kinsanga eri mu ghetto Shagira nga gye nkirinze. Nebampa visa ye USA. Wochaya na visa ye Dubai. Ningamba kuwake yawa. E USA. Kati uno ude. Nina beranga mu New York. So kati tusubire ya kagaza akachotala. Akachotala. Ono mu Medi. Ananti nga mwega si mukola akachotala. Tugenda kwega danga tukola akachotala. Bado simanyi. Bado simanyi. Ngambo byange bisemba yabagizi bange mu kipingo nako ku likinga bwe kimu mu likinga
mubikole byonangira buli gye mubikola nono dem naye mukazi muyimbi sure nakuwa masa ututo luyimba naye usubireyo collaboration stage eh collaboration is coming soon collaboration with Gaza with my girlfriend okay. That's your last words. My last words. What should people expect from your new boyfriend? Hey. Fun for Fiki Gaza. Gaza noir to the world. To the future. King Noir. Oh. Gaza Queen. Shuna Ben, kwata peni na urupapura. Bobo ya garo kugobo mukazi guwazara muo mwana. Nga inano urubuto luo. Munyumba yo bino byo inokola ngeza ako kuba kusimu yo ne namba zonna wazije ko neye fetuli basajja banno bine bizibu twali tubiisemu nze nagoba omukazi yali yesenzeza munyumba yange ne kyalo ne kitya vamo sympathization suna beni vamo ebyo byoli nyumba wandigifirwa bino sibi amateeko inakoze sabobadi teri yo mateeka gagenda goba mukazi oyo munju nga ino mwana wo okulekanga okozeseza buno obubadi kubakati wano kyenkubuulira tewaki aliwo bya mutima mulungi ekisooka omukazi wa muzaalamu omwana alina lubuto luo ekyo kimufuula nakyeyombekedde gaali ekozeeko agenze ku mudibo super tekyali awasa oyo kati agenda kulwana bwezi zingirira okulaba nti akusuuza ennyumba naye kwata peni n'olupapula nga kuwe mangu mangu nze omukazi yali aneesimbyemu ngayagala kutwala amaka amatiri bonna nze nnini ennyumba yange kalina esinga n'eyo kazi yali anneesibyeko akaana kamu n'anfuukira ekizibu omanyi kye nnakola ku mabiite nateeta omanyiyo soona beni kwata emitwalo 15 be bakazi 15 obagambe bonna bajje n'abaana baabwe bagende basimbe layini wali boogera linnya lyo ntya nti ogamba oyina omwana naffe tuyina abaana kati gwe gabanga gano ge maka ga baffe leka ffenna tusifumbe wano ate bali balage nti okyabaagala ojjenga ofumite namu tulabe bwana afumba ne bajja be 15 mu nnyumba emu bw'olaba alemye ng'akakabuuse patuta omwezi mulamba batojjera bujja bw'ofumita buli omu ali mu kisenge kike mukazi n'alemera mu nju sengula nazaala we omujja ekyannamukaaka omukubira akayumba awo buli lunaku akeere kumuvuma nga bw'agira amabeera ati bw'agira amabeera ati bw'agira kaza yina kubera na nazarawe kwata nazara mama o mama osuna beni umulete mukali neyo mukupire wali akasisira hii bwaba mama otali yonsobola nokupangisa kuwange hii neba miso ni nazara kusigu kulida mchala monju akela kwesi makiko inavu mebwa nyumba ya abana bange bwenga wabazala n'abalala babazala kati mama wangaze wano kubakuza olawo mukazi oyo bwagibeeramu ekirala ngenda kigamba mukyama suna beni vamu ebyo byolimu ennyumba bagitwala oli eyo bwe weefulamu olimu otya abakazi onaabazimbira pakadi genda ku mabiite 15 ogyeyo ebikazi 15 byonna bigende bisiisire wali n'abaana baabwe bakera kuyonsa bw'otuukayo n'ofumita namo bali bakyakwagala tulabe bw'ofumita abalala ng'akyali mu nju eyo oyina okukozesaamu ku bukodyo suna ben livu dati stupidity ennyumba ogenda gifiirwa suna ben ate kwata essimu zange nina n'akalala k'enjagala okkuwa tulabe bw'agibeeramu eyo ennyumba aba agenda kujasimulanga bugolo weekyo tojja na kumusangamu todda mateeka mateeka tegayinza kukkiriza ogenda kudda mu katemba jangu mufe abayise mu bizibu byebimu tukuwa obukodyo bukwawula n'omukazi gw'ozaddemu abaana olukalala nga takuggyeko wadde olwataano nze kayanja mmanyirwa siyinza okuggyayo ebimalayo byonna ku mabiito n'ebikubaawo birwana bwe bigira biti bwe tujja bwe twegadangamu ne tulaba obeera mu buswavu wamagwa yagala ogenda okukola emitala w'amayanja nga toyagala kudda mu buvuyo buno kukaayanira nnyumba ng'omukwano gwagwawo dda abasitafeva bakugamba nti sente zo ziteekamu nga viza ekuli mu ngalo ng'ogikutte ku banoonyeeko ku nooti 74-76-84 oba nooti 76-45-27 beetaaga abawala n'abalenzi
miaka abiri mugu mpaka miaka satu munana kola mugwanga lya Kuwait bagenda kola ngaba waiter ba waitress ne bakilina ba waiter ne ba waitress milioni 2 bakilina milioni 1 kitundu bakusuza bakulisa bakujanjaba ataka sente ko kateka mu nga vize kuli mu ngalo mubeyu ne mbakubire ko mugende mukole interview abantu batambula mu mawanga nga Dubai Saudi Arabia tosirikira mu kisago bobo yagalagenda bweru kola company ya jemiri mwejirina suna beni nkubire simu bino tubimalirize kintu kikulu Tonga yara, bakazi bagenda kusitamako pakadi. Onaba zimbira nyumba nga bwe batwala. Eh? Onaba zimbira nyumba nga bwe nyumba za abana bwe liyo na bakazi abalala baina abana bo. Tesa ganya na bakazi bwe onaba jeba sitame muzigo ku muzigo. Ate bali ogenda ofumite muko. Sauti ebere waguru nyo. Tulaibu ajibiramu. Efujo likuwa na fujo suna beni vamo vya mateka tebikora.